mugira mwenyagala muganda wange ne nange teriyo kunzije njagalanga mubwana mwana ne ulire empewo yapise ise mudda ne ngamba kanje je ku live nebulize kokuma naye mwana njagala nnyo ekintu ekiyitibwa omukwano kwano gunyuma nebifala sebo bitulebesa n'ogenda koko mukwana akedi mukwano mmolo kumanyi bwebinyuma nga weyagala naye munno nesebo mbuza ng'omusajja nakumatiza bulungi akazi bantama bakutama wadda kunte kosoolukira ne weesonyiwa omukazi mukazi gw'osobolokera noto omusajja erako naawe tuve mu by'okwedongowaza teri kinnuma mbuzisebo tugenda kkeera ng'enseera tugireseewo naye nga tubonyeebonedde kkana akasi kyokka nga tetugenda kkamalako na bbanga ddene tinaba bakuwadde emyaka bibiri waali bimazeeko ng'ojooga bujoozi katonga n'atuuka okukuyita speed miliyoni n'osikawo nga tolina nebyogamba nti neera ssebo ogenda kkeera omaleyo kuba falo omugamba oteekewo embeera mwana tutaase ensi yaffe njagala nnyanze sobola bwe bansiba mbubambi kirowooza mu kkomera waliyo babyabufuzi baliyo nno batono oza n'otuukayo nga tebaweera kikumi naye nga lirimu mutwalo gobadde ki gwonkyo kitegeeza nga tukedde ne tukwata omulembe gwaffe mbu kyogamba nze enkayana lwakufuna mpu nfuna ekifo kuba obulamu bwange ekisa ebyo nze njagala abeera wano nalamba njagala abeera wano kutunuulira mukazi wange tuyagale tuzaale baana baffe tulye tunywe abakulembera bantu kulembere naye nga bakimanyi bye bakulembera bantu kyagala nze kunfuga mwana kuba omukulembeze nabo alaba ekisaamu tasobola kikkiriza bantu be naye nga tulina bano nga busobola n'okukeera mbu kiteezi abantu babuutikiddwa kasasiro so nga mawulire amakulu ne ku tivi z'ensi gatuuse nti e Uganda kasasiro abuutikidde abantu era emirambo twakajjayo bwe giti kasasiro adduse emisinde n'abuutikira abantu kitegeeza mwe zuukusa emitwe gyammwe mubeeremuuko mumanye nti eno nsi Uganda Katonda mwe yatutondera oli nabaakeera n'atunyigiriza atya tokeranga kuwa muntu chansi nga mwagala niogiriya kiri kiti eyo bannaaye netiwakatanya agamba netiwaka Naye nga jeno gamba baba kiri kitya eza kamera gwe eyo ddala ogamba ssebo ze otudde nkulaba wali wenna mumagezi teri agamba kwendi kati nkulaba oteeseza eggwanga bulo dasiti kulemerako mwana ebya ddala kuba Uganda enyigiriza n'okusinga Museveni bwalowooza okitegedde kati ye neeraliikiriza ng'ate ye tanneeraliikiriza kituufu kuba Uganda olina abalowooza nti tebimukwatako just okubeerawo nga gwe kennyini weerabirira ne weetuusaako by'oyagala n'ofuna ky'olya n'okiringa wali nga neewoosula osasuddewo olwo olusozi bwe bali nnyo bwojja
uli muna Uganda alu ate jene abasajja abantu banyonyola akantu kano kabagambi bagenda ne batu be batu abangaola bantu nda bantu bajja ne batu baketta kali affe bakadde bafebera bire ekintu kimu abali abawagira akasajja ako ndibamuwa ku sukari nenga baba gula takali poroti yikainga bajitwalya ku sukari kiremu obo ekintu kya sabuni ategedde bwe bajja okusenda tebamanya nduno na bani obani anami ne salumanya obutati agamba kubano jja kiro zaako president yakyogera eri atagenda kibulira tovala banze mbishuwa oba muzeyi ayiga ekintu eki titubafuwa wetuna abavuwaza tukenda bafuga zosanga palanga duka kumusawo buluna kujajja gwa wasente zagamba bamuloga wabulanga babategekera babategekera kuba yala buterev kubuli yiti yaiga teri yasobola tufuga tutusa walona nga tatufudde yala kubo mustege wabuli chembi ekiri mwebyo nti ate omwavu yasobola okwerwanako kuba abataina kyafiirwa buterev muzeyi singa yaina sente teyalirwanye ate yandibaddaano nayoki baalina okunyigirizibwa ng'ate ne byebeegomba babirabako wabula ng'ababirimu ate babanyigiriza nnyo kuba Uganda tuli kweri kati nti omwavu beera mwavu nnyo omugagga yabe mugagga nnyo kitegeeza waliwo akabinja okitegedde olaba tosobolaonanga olaba mukazi wo ng'akututte ku poliisi ng'akuwabira nti bakutte omwana okitegedde agamba bw'oba tompa kalina kikutuddemu yo tewamulabye mukazi ali okaja ti neyeekaza naye mukama abaana bamulumiriza yabalagidde boogere naye yakulaga mbu ate munna ali bundi nnyo kyosobola okutegeererako kiri eki kunyumya omusajja n'enjagala gy'ayagalamu mukazi we kizibu okukola ensobi bw'aba yasobola okukwata obukadde eddoola olukaaga kali kakaaga nga bawambye muwala wa mukazi we n'akaweereza ataase omwana naye nga n'omwana yali tawambiddwa baasi kimayuga n'omwana teyali muwambe okategedde kati kizibu omusajja oyo olaba buli lw'oyagala ennyo omuntu kyano kizibu n'okukola ensobi nawe abataliiwo kuba omwagala ng'owulira akumala mu buli kimu katiyo omukazi ate bidala tuvula abawalalinga omusajja kyokka ogenda okunoonyereza nti ne gye yava yali bw'atyo bwe tusobodde okukwatira mu mawulire ne tumulaba naye nga bannayuganda abali mu sitayiri eyo bangi kokimanya abasajja kyaliwona jalagamba omusajja yankubye esasuze naye nga kyenyinza jjeno okugamba abantu baffe abali wano bannyinaze baganda baffe kyembasaba ekintu kimu mukubire bakadde bamwe amasimu mu byalo kubanga ffe wano ekampala twebuusa dda eri mukyalo gye basinga olulimbalimba bakadde mukadde bagenda mutwali ekiro kya omuti gwa sabbuuni awo bampuuga za naleero bamutwali ekiro ya sukaali okitegedde bamale bamunoonye musawo y'okukola bamuvuge kapikipiki bamulimbeeri bamutwale wole mugee tiikinga wano naye ng'ebyaddala wanaamala otiikinga mu mwaka gumu oba mumulina yiika oba abiri oba asatu bagenda kubasenda babagobewo muba mwatunzewo sabbuuni ne sukaali ekyo kyokka kyetwerabira guma nywa kyayo omukalu omutali sukaali kwata ebikola bya sabbuuni bikunyisa engoye ezo zoba tosobodde lwani yatugyeko omusajja ebisigala bijja kukusanga ng'oli kkiriya gwewaala olaba ffe kampala tuli yaddeko naye ekiri mu kyalo gwe ekiri mu kyalo ali kati omusajja kyeyabaze okimanyi bw'ayavuwaza ffe site ne tuba tuyasenze tuba bakadde baffe mu byalo tugenda kaaba nabo nga bakaaba
mukadaganja kasukari mama sirina sente tata andi bubi katata yabageno mugati munnayo manyi babatuita wali mu luchiko wali gundi ku kisawe ntie waruwa abaze bagatuwa ku bintu agenda genda duka aruko kunwa kasukari ye nyine ko batusa kugambe bobodo abantu tata wabana ne bobera gwe bokera no kwata ntomo ako gusoka no kwato go no ze myaka nanga gwe kenyini tojiweza we bale ati sasi lanti afuze gwe na kugatta ko ne mirala omuntu no nyayo muntu yenka ne myaka ana yoyo gwe bafuze nti abadde taliko kunsi bamuzadde nga we muli mu mutwala egwanga maso nakulabuka ne kweyo levo nti wa myaka ana nga mwe mufuga kati ekyo ekintu kinene ani akwata oluggi lw'omukulu ani akutte ku luggi lwa nuclear nuclear ejabba kuba mwana baagala kumanyira ano bayakufa bakuona kuona kunzi kisibategeera ebatumanyi era basigalawo tubaleke kweyo fuuka abasiru kuba singa tetuliwo hetu ebaze kato nanti atukumye nze sisobola kugamba nti mwana era tuvala nze nagamba abantu nze tewali waalina kuvunaanyizibwa ku bulamu bwange kuba byempisemu bingi n'okusinga bino byendimu bino kano kazannyo kano katono nnyo kuba tekaliimu yate nakolanga liringa lirimu n'okuswaza bwe kiri naye nga bannaye tetugezaa kubuza bane gyatube abantu bonna mbeere nga jeno Gaddafi alemera ku mulamwa tewali amubuzaabuza ekyokubiri gwe ne bwoda bisitole byo simanya bino simanya bidaivasion byeyita bigoberera ojja musanga be bali mu kwogera bino bisitole simanya ataataate ye nga akulaga ali ku mulamwa kubanga kuba amagezi ge balina bateekako ebintu ngo balina busajja babusasula ku intaneti ekibasasuza kyekyo kubabuzaabuza nateekawo bino ne bateekawo bino laba nga bagoberera oli n'adda ku muyimbi n'avuma n'amumalirako nako live nga linamba okumala wiiki avuma muyimbi talina makulu okitegeera naye ng'alemeddwa okubuulirira abantu ekiddako oli asobola okukulowoozesa nti oyo omuntu gw'atunnyonnyola ky'ekizibu ky'eggwanga kino nti era bwe tukeeratuba tuteredde ebiseera ebisinga zeekera n'embeera wano neŋŋamba bannayuganda nti gavumenti okukwata amawulire neekeera neetugamba n'otugamba nti tivi gwe tulina ogirabira naye tulina ogisasula naye ng'ate kweyina oyitira etutegeeze bweba esobola otusasuza tivi kwe tulina ogirabira ng'erina byetugamba netugamba tugisasulire omusolo netugusasula wabula balina entegeka gye batutegekera kyova laba nze kugamba nda tusaasire nnyo bakadde baffe bakulidde embulamu obuzibu bwe kibanga tulina ssaawa zino nti gwe olina tivi eyo nange nnina eyange naye nga nazo bazaagala bazikontrolinge nga batuyise gambe gwe tugenda kukutemerayo bwe ziti twagala buli lunaku oleetewo ekiboozi ekigenda okukwata abantu obwongo baleme okufolowingatambula kati saasira bakadde baffe abaakula nga waliwo leediyo emu kuba tulabyeko wano nti omusajja asobola n'okukera n'ajjako leediyo ya Kabaka kuba eyogera by'atayagala kati afunye ekifo wakuliyeetingiddwawo emikutu nti bakadde baffe tebalinawo konekisyo gwe okimanyi nti bamaama baffe bakulidde bajjajja waffe bakulidde mu mbeera ng'ekintu ekiri ku kyalo kyammwe kye mumanyi awo ku kyalo kye mukomako okumanya nga temulina okumanya kuba tewaliwo communication yonna ebagatta nti kati nze ndi eno waka nawe oliwuwo tuli mu kunyumya wabula tulinako ne bannayuganda abalala batudde batuwuliriza we bali nnyo kati ffe tulina chansi yonna amazima ga Katonda tulina buli chansi esobola okwenunula mu buli mbeera nga gwe okimanyi ne mba mulwanisiza mmundu ekisembayo kuba kukwata media era bwe kiba
akantu ka media tebakategera nganti nemba mukubye mundu ne mumaloku wangule ekiddako kuba kuwamba mpuliziganya kulangirira nti omusajja tumumaze tumumaze tovola agenda stylo ye ngajidde wan eno media tetuina jisuliramu kubanye bituna abantu kubye chikopo yukili yogenda kuduka emizinde gambe ti gendo teke wali CBS nyala bateke nyala yena agana kutaka bachiri bochimanyi bomara okwata CBS nokwata zi NTV nokwata zi UBC ino isa kobo baka muzei no bato mukutobo mukutte ruma zo mukwata wali obo mukutte doko liboti tulwana ebiniga tuina platform golo za lwaki bali ise buno bu TikTok obutaina chebuli nga ne bajira te bwali wo wallahi bene bakaita ne bakalaga tife te bakalaze chiche kalina namanye lige kalina wabula boba katunuziza sente kuba batufula yala ndinange ndi wano namu ya debi bidi amazima ga katonda muguru nga ne data chimanyi kwagwa ko ngenda gusala busazi mbere wo nga byaddala kati boba toyina longa yange nga toyise na munaku ya amanyi chikuletira ogamba ah zeka ngende kastane gundi yagenda naye na atamanya nti atunda bantu be atunda chifo che wali atunda bya bugagabwe wa kicheni ola abantu babaze basenda bonna era onatuka abantu baje kukati gundi abadde we na ali mu nyinye abara babonga boge petu wajide na ali mu myaka jonna bakusenda kati wafuna mugi era na beda wano nensa Baruga bade kati choino mmanya otunde ebiyo nga tomanyi gwake nyinyi obiwa tomanyi bakuwa uli mu bitu koloti bali basengula awo abantu b'omulubiji nga kasate waliwo yajja abuuza gwe walonda ki ne bobufa ne boba walonda ani kyovala bamfuba nnyo okumatiza bannansi nti feka tujje nze nga nze Gaddafi nti sirina kifo nti oba njagala ba MP oba ba Lord Kansala oba ba chairman yero C5 sirina kye njagala nkakasa naawe ttaano toyina kyoyagala nti oyagala kwesimba tewu nsonga y'amaanyi nnyo tuteeka mu bino tunyikirizibwa lwaki tuzze twogere ku bino twagala kubuusa bannansi kuba baali batusigira ekifaananyi nti ebyobufuzi byogerwako mu nnabyabufuzi agenda kuwebala nnyo byebisalirawo ku buli kimu nti oli wadde liranga mu lubiji mu bajjewo tebagenda tusosola wadde wali mu kulonda batwawula ne batugamba gweronde ne tukanuka yana sebo ne twekuba namu gotola kitwogira okategera ne batuza nyogo wabula bwe bajjo tusenda batusenda rumu nga bolaba teri asigala atanani atanani kobe de batugamba nga waka kwe mu misinde we singanya no wa en nali magali ne bisajja bitumanyi sebo teba kadi okubulira Katulanga. Una Uganda inaliye. Aina okumanya. Oba gwani. Oba yambala yero. Basi papa wandi badde makomera sawa eno. Jeno. Ngano nayo kati nze tobola bera ntunulira si papa ne ngamba mwana. Kati nze ngandi chali wa musabba. Tugeze ndi chali wa president aliko yenna. Kati atembo na byo mugwira. Sali siramu lwizana. Nakutedde ne lyange ne mmala teriwo nti oba robale oba butemu tewali teri just dogo yatoddewo bochiwe tukanga ate nakyali wa muse yamuwagira buli muntu yamuwagira muswa nawe ogenda kukirozaako kwobenga bakuwadde security eka ate kasaba bakuwa security gwovimba bakuwadde security abo bakyali kugamba malireyo Muzee itagula bombu bakabi tebalina kye bali ku ye kitwale nti yegwe ye nga ne musembeza abo wali okwata obuyinza abasinga tebaaliwo okategeera kakati osobola okutuula awo n'okkiriza nti abo abasajja bakwagala wadde baseka mmaasogo ky'ogamba mbugwetakimanyi byakoze mbw asobola okukkiriza gw'olaba ne bw'oba ogenda mmulaba basobola okukukebera emirundi ng'etaano wabula ne bw'oba otuuse okoma eri n'akuteekako ne masiki okulaga nti yeye difeni nga yeekengera buli omu tasobola siga amazima ga katonda mu ggulu teri yagenda wa musabba nti amwagala
choga mambo mugenda nga dogo musinikire ebinjo choga mambo mwagala ati wana wanyiri kawani nabo bachimanyi ndinebe nezisa masoge wabula na yachimanyi keba mwagala baina chibanona njagala ko mane wange na yitagenda kuwa mane weddeire chovola babuli gwakwata afuwa nyamu muri sebanna Uganda na abakuba foto nti abomba wadde tewali badde kusimba lwaki abalaga kitegeza gwaggula ko bawagizi wabula ate jibu amaliriza nakulaga nti omuwagizi ya ata amwetaaga nnyo nti amusasulira ne senta amusange kololo nti bumba we kyesatu esatu oba kyetaano etaano mubaleete wano mu bubaasi mubandeetere wano wabula gwerabidde nti omuwagizi oyo ate ye gwasasula gwabadde akusasula yakulaabantu mbeetaaga nnyo era ne we ndi mbateeka mu ssente bajje okulaga omugaso ye gwalina ku bantu wabula gwatunuulira n'alaba obudongo bwo n'akuwa ssente era mu bwongo obwo naawe n'olowooza nti oli waakabi n'akubuuzaobundu nti nedda olina amakomera nti nedda gyotambulira baani abakuuma ti tewali lwaki olowooza nze bwe mba mpita abantu enkubo nzisiba n'emmundu nnina nnyingi ky'ogamba nti ampologoma kale njagala oddeyo mu abo abantu akantu akaba tebannakabuuka tebakamanyi tebannakabuuka ky'ogamba mbufala kati gw'osobolokera kale kitwale nti gwe weeteeka ebigere bye olina emyaka gy'alina era abayimbi bajja wabula bava mu muyimbi munnaabwe basalako mu maaso gwe bakulaga mbu kisebo bakulimu nnyo kati tankubuuza buli muntu yenna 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 awagira mu Museveni awagira muzeeyi Museveni ogenda kulozaako ate gwogenda kulozaako nnyo kubanga ogenda kukola jeno omanyi lwaki bagenda kulozaako nnyo batukolako effujjo lingi nnyo bisigalayo biterekebwa bavimba nnyo balina ebigundu kati gwe bakukwata ogenda kubanga bolaba sipapa ogenda kubanga ono omukazi wene Masaka bamuyitayo aliyo noli bana abasajja baani gye bali munda ssaawa erwa minisita anti tebamanyi muzeeyi Museveni yaani gw'olaba muzeeyi otuuka n'agamba nti yenze tibo habulwa ekitegeeza nti tawabulwa wabula ate asobola okukira n'alonda Dickenson n'amugamba gwe omu ku bawabuzi bange ku ddiiru ki amuwabula kikale tolina kyogamba mbu kati nze nsobola okubanga nageera nenwana ne kubagana ne bafala ne nkwata obuyinza bwange gwe nova eri mu ndongo mbojjo nnyinnyokati jeno omusajja oyo yamanya amaanyi g'omuyimbi bw'amanya amaanyi g'omuyimbi n'amanya abayimbi bano mbakutte ntya kati bw'akwata fulifiga namuwa advisor ng'abayimbi babayana bonna bagende nabo babawe ng'asooka ababeezaawo nga mumukolera ng'amala awaayo kenzo osegedde ngamuwerawo ekisanja ekiddako ogera kulaba nga awaddeya omulala zebeera wa abazannya bwato naye mugendanga kinaana bawaaka atya gwayogerako naye ne bamuwadde ennyini jasi kiba kigambo abeerewo wavimbe yajja ali kweri akuweesa guno n'akimisa guno wabula bw'aba akima atwala ne byataaleeta byonna nedda oyo ye mujaasi era nze kyobalaba muzeeyi nkugamba nti muzeeyi Museveni ajjayo kalakita ye ey'obuyeekera omuyeekera y'oyo omuyeekera aba mubbi omuyeekera aba mutemu kati kalakita ye agizannye nga bw'alina ogizannya wabula binnansi ebimu ebidongo bifala mwana kyobalaba ebanja natuuka ne mbagamba nedda saagala kulimba nga nze bwe saagala kunnimba saagala muntu wadde mutima gwange tamanyi kiro kyendowooza naye saagala kulimba muntu kwagala kuba okwagala tosobola kulimba ogenda tuuka kukuyitemu nembagamba sisobola kukeera ne mbasuubiza nti nsobola okukola kuba batuuka ne baŋŋamba kati tetukusibye nti tumunsibye kyagulanyi wano waali nembagamba taliiwo kuba talina musango
Nibangamba, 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 kati wano mukazi wali mugamba taliwo nti abaana bali baganda bali kati toli woweka. Nibangamba ndi wonzeka. Nibangamba kati tumugamba mwagala nyigiro oli nga nekkomera li muntu adde musiririe. Okitegedde? Nibangamba sisobola kera kunyigiro oli. Nemu okunyigira gwansibye nga siina musango. Webale nnyo. Omusajja atuuka n'angamba. Kale golia wano weyogeza wechagulanyi tukola naye nembagamba nedda sijja kuwakana niwe muba mukola naye nga byaddala nga ayogera aga mazima nga bwagogera musajja wamwe mwagala nnyo ya musajja yangubwa ate abantu balina kimanya jeno titukolera kyagulanyi tuwekolelea, tukolelea nsi ya fenaba na lafe. That is olio kunde teleye mbozo kumula ganti. Na mugamba anti musajja wamwe, baba musajja wamwe kale mwagala nnyo kubayo kira mazima. Neti agula nitaruani ya mwa. Chagula nitaruani ya siye. Na mugamba kati echi nkubia nkwagala musajja wamwe. Kubo ngambi mukola naye. Hatu musajja wamwe. Ya tenga nkugambye muwagira nnyo nozo wa kumatira musajja wa mumwagala abawa kuvwako muvi aja ngambe ekyo mukize tugenda kisiba enzira yo kulusenge ali ndiawo nga bampita sebo tukutadde daeka nga maze naku kumpi nkaga silaba kumusana ze nanga njeruse nadanga ninga muzungu ngendo tuge oganuma naye ekintu kye bamugamba kyamale viri ku mutwe musajja wamwe mwagala nnyo mukola naye kati ate munkubira ky'okumwagala ennyo musango musajja wamwe yandaga nti bakola naye ne bagamba bwe kibanga amazima gaayogera nga musajja wamwe nga bw'ongambye ekituufu mwagala kuba byayogera kituufu kati onkuba lwakwagala musajja wamwe temwagala musajja wamwe tumuwagire awo yali amanyi agenda kugatta obwongo naawe obwongo okola ki yasanga omutwe gwe gukola nnyo okategedde nti baatuuka ekiseera n'osirika woti nogaa ne mwana ati gwe otuuka otya okummatiza omanyi kye bakola nga buwala by'essaanya ne batuuka ne bamuleeta musajja wange ne bamuteeka mu kamera n'agamba Kyagulanyi watukozesa ensobi watusindika naye abasajja abo ani alibasonyiwa mukama Katonda Justin neewuunya bwewuunya wabula n'okutegeera nti bulijjo batufugira mu nsobi ng'okimanyi tebaali beteefuteefu tuuka eno yonna naye tubawaddebajo stories kanjejjino katono nawonaaliko wano omulala okoyikaoyiwakotaate naye togenda ku olusibo njagala leero tubaako babiri wendi nnyo obanyi tubeere eno ne tusirika kasozi kiri kitya era nze nsobola kubagamba mmwe mwena Boeing oli eyo waggwamu amaanyi atokeeranga okukyusa obukulembeze sikulonda kiraasi moneta aa biba bya ddala kuba bwe bulamu obusembayo okuzimba naye ate mmwe abaagala obukulembeze biralamu buli kuvimba buli bulamu nti bannaye Museveni ly'eggulu ly'oku nsi nga ye atandise mulabanga Katonda enesogiraba enensi olina gitunuliranga bw'ogiraba
abantu umusajja tamale mirundi yo wadde yali zoro zoro nga mawe ngakona warobwati aina yali ikonera mu mutwe kubane kenyeri yali chechimu me yaman ngirambwa gwe konera mu kupanga tiyali yache yali ngaita chitegira nga mawe odio jamu swaba no muita katonda mburya dada nedda kankubulire ekintu kiri kimu olaba muzayi muse nabo bagenda yo nenabo bamumanyi wawula abakuba nnyo mumatiza nti tuli nawe wawula yoli muyekira olaba muzayi abirigoyo kati abiriga yatuka ayagaluka kasa muzayi museveni nti wadde nali muyekera naye ndi musajja onnyo kyaleetera abirigo kwambalanga yero nakwata emmotoka ze nazifuuwa yero nakwata nesuuka nga yebaka muza yero tiyakoma okwo nettooyi munda nga za yero ebya ddala naye ngaebyo byonna abikola ku ki just kumatiza muzeeyi nti ebya ddala wadde nakuyeekeranga naye nakyuka ekitasoboka wagwa gutya anti gwe nebobibona yasiga Amani, gochimani ne meja chigundu yali muyekera wa ADF. Bati. Kakati muzeyi tosobola muzanyeyo. Tosobola kuzanya muzeyi Museveni filimu eyo. Kuba eyo filimu yennyini ye filimu ye mweyajjira. Gochimani batula ku meza ne batesa ne government yali mbuyinza nga batudde Nairobi. Usegete nibakora nateka konenda gano na signinga na gambo buyekira bukomi yeke nyini yemwe nyini nabagambo lutalo lukome ne bamuyingiza mu government wakola yaleka gambya abana teri paka ngatukute government era bawuzika government bativuni senga atama zeno jingira munda kakati tali na muntu gwe yesiga Muse isifalo kira mbwa kwate mutabaniwe nga gobo mulaba chogamba atude mazima sibya kuzoleya bino nenga bolaba muze muwozi alimu obukulembeze obokubera nga igwe mudumize wa maje CDF sibya kuzoleya kubanze sagala vuma muntu wabula kigende eri fenna abali kuno bobera nga gwe osobolo kwato mwana oyo no mugama anti egwe CDF yarwana wa omana inzo kubate yalwana nenga ene experience aize bintu eriwa na ye anti cheche chembuza gogo omulaba ye yali badde akulira ejjerye gwanga chiche chikozese ebyongo oli mujasi buba butesiga kubeche chifo chamanyi wuchibere chamanyi ne banno bo balimbye banga dene otuke kisera nabo obekengera wozengo chusa statement zo nabo baba balaba wabula bonna bikubiranya bekiriranya no gamba wadde ugwe mutabani wange berako natuka nokwata levo iyo basidde funaji vimbi sana ajongere ebitibwa byonna ogamba kati tulawo wala tata wabana bolikera nola ba majenga ba mazeno kajja mu barracks kubejje ejjerye gwanga terisobola kukera kulaba majenga gatayaya ku street ekyo kya bulabe nibwe bubabukedenga buli wotu ambulosanga wo detach kitegeza jajja alinga agamba aina kya tegezense nja inga alabo olutalo masoge wabula yeteeka teeka takomyoko buli wali polisi nakulaga nti ateka auditachi ya maje wabula bakwata polisi na maje na abigatta mu kifo kimunga bonnate bakola chechimu bibalize oledde bobe nnyini agenda kuba abalete dolu talo oluzibunga bo kuboja sango omusirikale wa maje ngazole yo omusirikale wa polisi mutene eroja basanga bayomba kuboli yasoma kwasisa mateka wabula ate omusirikale yewa oni omujasi omujasi bakera ne bakusindika nga wogenda okukola okimanyi kyogenda okukola kikyamu nati ngaolina okikola kuba gwoba wa oda wabula ate omusirikale wa poliisi
ya goberera teeka chovula abokera no laba maje ku police tewe unyango laba anti abantu bagenze okwata abavubuka ntuli bamukubya amasasi kuba abagenze basobola kubanga siba police kitufu kati gojakira we mole kuba mwamanyi abali abapolisi kumba gwe molerako mujase ntiyo kutata kiraba mu buzibu wabule gwange ebyo nabi babizi nti ejjerye gwanga tata wabana kubaje oko moteka amaje mu bantu bagenda kubate bagatya abantu bagenda tuka banyuma kuba mu kiri okubanga awe sawa zino wabula n'omubalatira ko muddakika eziddako n'akutemula tate goba sembeza abantu ekyo kiba kikyamu amaje okusigalanga gaili strong tebagasa abantu kuba amaje gajatuuka kati goba okuddenga ne SFC tetwagirabanga ku kkubo sawa eno nomuweri nokera noletera diyu negenda noleta military police ne ojijja kati kuliko SFC oyita ku bypass nga basajja batukwe bali okwo bali bali batudde anna nawo ni abale tukaba manyire kye kitufu olwanaleta ki anti ejeri semba yebera SFC kati ate yobwe baka naleta ki kama katundu wabula otuke site ndio tunula wano bali nga wali okadde tachi na wali kadde tachi kama je obula te bakomye ku maje baina ne mundu amaze ekyo obula bo bukirimu e chovula abantu basobola okera ne bakola obutemu bwe mundu ne nga kizibu mukwata kube mundu singa te ziri jajejero mu bantu gwe kimanye mundu e mubobozi je bantu oli bwaita one mundu abantu bagamba e mundu ojirengedde ebakanga ikadde baziraba gwe kimanye n'omutemu akuyitako ngamala kiba kya bulijjo kuba muleddi wazibateeka mu baziraba deyiri by the way ekisooka tokiraba nebogerera nnaku kyabo kiba kya kitya tikyali anti biba bizibu jukira omuntu bw'aba takyatya musirikale abasirikale bagenda kwongera ottemula abantu kituufu bw'olaba nze ekyantwala okukola guno omubiri nali mutono ttaano naye ng'ate ndi mutemu nnyo nga ndi mukambwe wabula ekintu ekyako omubiri kuziyiza kuba oli bw'alengera omubiri kizibu okwepankiramu wabula ate wenabeerera omutono nali wa bulabe nnyo kuba namalanga kukuba n'okutegeera nti ndi mubi kati olaba bw'oteeka kw'omubiri kiwa omuntu distance n'akutunuulira ati n'akuwa ekitiibwa n'agamba mwana sijja kukulumba kandeko omubandu ono anti akutunuulidde n'omukuba nga tannakutuukako naye bw'obeera omutono kigenda muleetera okulowooza nti akusobola agenda agwe mu magumba omumenye eyo nsonga nkulu kati kyekiri ku basirikale baffe wano okategeera nti gobookeera n'okwata omusirikale ttaano n'omuteekaawe abantu bagenda kubanga tebamutya agenda kujja omuntu amugambe amugambe tolina kyonga kyoŋŋamba bwe butebaabalaba anti ogenda wunzika okoze ensobi kati binnansi ebyo byonna bibiraba ne tutuuka esite ng'amaje ge geetooloola buli kanyomero bwe tuba tetuli mu bbato kiki ekikusaawo ditaaki buli wamu n'otuukawo nga wano waliwoakamaje wano waliwo akabinja kitegeeza balinga abakutunuza nti waliwo olutalo lwe beetegekera wabula nabo tebalumanyi lufuna nkufuna nze kale ebyo byonna bwe mbiraba kuba nze ne ize emboozi tugireke abategedde bategeere gasi tubasulu kuba amaje tegabeera abantu amaje omulimu gwago ki kukuuma booda za ggwanga nabalabe abasobola okulumba eggwanga lyaffe okitegeera
Nukula bosobulu kutambula na hilo binoji malako. Ngatula vye kumujasi. Wabula na wasirikale ba polisi wola ba. Ngatekulia ino mundu. Ninguli muna hilo bi Kenya. Si wala. Walai. Ukateke la tano. Nuhita muna hilo bi ngovimba. Ngatula ba. Nibasikali awali kumizimbe. Ngawa ina migo. Na ina migo jamwe. Chitekizo mutemu na wabazemu eria. Ngawa ina muliro. Mukenda mkwata mangu. Oyo mutemu. Wahuli wagendo kuita nchalo chike na gamba olate mundu na ye mundu wezitu ukanga ziri inga vikomando kubiaro umanjine nene daraja chapati jai tirira ziri inga vajasi kati etigambo cho chiraba geno nabana ababi abali mkuba abantu nabatimu abambale vyambaro vyamajyo wakura gana tuwa abamanya tuna baina kubaku wamu kujasimaru dawenu kubanga abantu bamwe bangayamba de chambaro tibachite bagamba mu sirikali usigide so joge de tifu disingate baba de mtu wa mulaba yekingira bagamba ne chitabula ndo labi omuntu yamba de chambaro chama yulu mnati ugamba mu chambaro ku atira mulaba abantu bonda kasitabala ba ku mundu kawade te bazilaba leo chimanyo zobolokera no kuba uniform no kwata no muliro no tambule chibuga no chimalaka te no malano danga te lya kuyimiriza te lya kubuziza wole de balaba abantu ababyamba de Tichibatisa. Kakati ulio kuleta amaje na agasamba andu. Awata kola security. Wabula wale itabizibu. Tuvula amaje waga kumira mubalaksi. Nigawe reyo. Kuwa amaje tugeta agange guanga. Tukubwa ne security. Kari. Ngira amaje gafesiga kuzanyiru wako. Kube nsizi janga zirumba zine wazo. Undibuso ulo kira ngese tulumbye. Chiringa sawa zine siwe na kera ne tulumba. Chogamba, tusobolo kera nga tugenda maso ne Museveni murutalo. Ah, teku. Chetutu watu ya mwafusa. Tuna tunuulia wali ya watulumbi. Nye rangi ndo kusoko kukwata gana ne Museveni. Nsoka kweta asako wana watulumbi. Kwa soka wakuba. Tiba kenda sosora. Ntiba kubabali. Chiringa wulava. Nti omuizira hili asobolo kera na lumba Hamasi. Ngali mukujikuba takuba bali abalumba wabula akubatira kuntu nti wagendere banoni ennyonyi gweyocha eyocha basibirimu kitegeeza olutalo welutulumba lutukosa fenna ina chuta ngabudutunuliza omulabaze kiringa bona abere wakango yomba ne mukazi wo muri mu nyumba moyombo nenya mukazi we doli ruddawa Amazima gaka tondo cha mubuza bibuzo mubina wa ingirira. Choga wa musu vrugina na uruta loro mato. Urokuwa mkazu wa mkwati dembwezo. Usu vrugina siga lango mubuza bibuzo. Haa. Ndiyo zira mkwati ni musu vrugina uruta lo. Bumani nizo. Mama wabana kwa atao. Tukuwe chine chibi chituvire. Betu maro chukubanga ne chifuruma. Ha wadde olutalo luwe de chikati njagala ombuli lesebo. Okimanyi musobola okuva. Okimanyi musobola okuva mu olutalo nga neggwanga literedde. Kitu kale kantigereze ku family. Nti mukyala wo asobola okuba ngo badde omubuuza ebibuuzo nenge ekibbi kibadde kikutte kikutuga. Mukyala wo nakikuba bubi nnyova ku musajja wange. Nakikujjako nenga gwo mu bwongo obwo owulira kibadde kikumaze. Nkaka sabwa amalo chikutasa ko butula ito sobola kuddamu kulowoza kubiri nti bana mukazi wange tusobuga maneyo wadde ruddawa wadota siza ku chibbi nayo wadde ruddawa ebyo bobyera bidde ruvako buvi ya kati chovola banze bwekera nenda bamuuzi nga alumba amawanga abanna Uganda abamu baseka Muzi na kila nga alikuwa ambasada, amuzoleya. Nenga fena tuchimanyi, tetuwa gala zoleyo. Yeah. Wabula waluwe nisizo soboro kweri, jamu nogambe nisi kanji zoleye. Nengo kila we zoleye za mumerika. Kale siganyo soboro kubanga we ulireri yaani. Nemulimu abantu, oliwe baga mbanga nti ye superpower. Nti achukumi debanga chinti miaka ansambu. Muleke. Okufuru huo. Okufuna obo kwa superpower ya kola atia, nti ya kubo mjapani na katiba zara valema. Kwa Amerika okufuka superpower kubwa Japani kumujao.
nenga technology go bayina mweje emyaka nga nsanvu mu bali na mukinana mu bakuba abantu nuclear nibazara na katibazara bali ko bulemu bazarero gomweri yako omanyi ebisere bisinga osobola okukeera n'oyikiriza omuntu kale kankugereze nga bulaba nti Isirayiri eze kuba Lebanoni nejja nekuba aba Hamasi naye Irani bwe yagikubye kuba yali yalumbye nekuba mu Isirayiri omuisirayiri kakatitani mozaayo naye bali abangu abadde abalumbira nga olulumba leero ekiro enkeera akwambalira kuba abasobola kati omuntu yenna nga w'amaanyi bw'afuna omunafu aba ayagala okulagira w'amaanyi ge tebola banze embeera kuno olunaku lumu baliwo basajja bafe abo ne mugamba ate okubanga banafu lwaki obeera ku kyalo ng'okuba banafu okuba batamiivu ate ng'oba tuteera mu kamera otulage nti oli w'amaanyi tovola bakubikonze tugenda ku minzaani ne bayita ne bagamba gweoyina kiro 8 era nga bw'oweza 8-5 tebasobola kukkiriza kuzannya na wa 8 bagenda osale ezo kiro 5 oziggyeko ne bakuteeka ku minzaani olwane n'akuggyamu ne tulinako kuno bakyali baffe nga watuuka ku munafu nti asobola okusaga kaana kakingifa amazima ga Katonda kati nzengako n'okwata ne vidiyo n'olaga nti okubye eddoogo kati oyo omukubanye ati mwalyolaga ng'okubye munafu muzze na kigaali kyogamba oyo abagattako tewaba tata wabanze nasanga bamweyana nkunyumiza bituufu nasanga bamweyana nga bamweyana anvumye ebbanga ddene apemula ne mutunuulira bwe nti ne ŋŋamba neera bwe mmukuba tekingattako kuba nkimanyi mmukuba kyogamba kisobola okwewuunyisa nga mmukubye amazima ga Katonda okimanyi natuuka butuusi ne mmubongako ne mugamba 5 kwata kati gwe okimanyi yeno ne mugamba kyokola kibi okimanyi wagenda mutuukako nga mpale yazipamye mudda gwetuwaazoledde mba nalabye okitegeera mwetokota nga mulimu ebintu bizo byentunuulira akimanyi ekiddako obulamu bugenze kati sinza okugamba ekyali kinyumizaako n'abazzukulu n'abagamba nze nali nnako omusajja anti nze tandika nkunyumize nti ekizibu kyange sikwawukana n'abantu ne bwe mba sikkaanya naye kale mba nnyoonya nnyo okukwatagana n'omuntu ng'okimanyi nti kati bamweyana kyali wange nnyo amazima ga Katonda gwatandikira awo kuba yali akimanyi ŋŋenda mmukuba ate nga nze saagala nnyo omuntu kundowooleza kye ŋŋenda kukola ne nkikola kubanga mpangudde kuba osobodde n'osoma obwongo bwange kituufu ate nga nze njagala kukuleetera kintu ggwe ky'otasuubira nkikuwe mu budde otakisuubirira kuba nkakasa bw'ogamba kkuba tosobola kkuba n'omalayo jasiti kankuwa ekizampo ya muzeeyi ne basajja be bano ng'okimanyi bakeera nga bwenaku bakwata abawemula bekiri naye abawemula baaweddeko beyongera bweyongezi kitegeeza obanga abagamba obantu okubangi bagenda laba nga bakutta ono wawalukeyo omulala ng'awemula naye bajje bamukwate wawalukewo omulala kitegeeza era nze mwana mbeera wano nenseka nembitunuulira be nengamba osobola kale olumu mwana atusirika kyekyo kati kyekimu kyekiri kati nze bwekeera nentunuulira wano ne tulaba musajja waffe nawe amawaazo ge najja wano n'agamba ateriyo civilian agenda kufuga ggwanga lino kitegeeza abanga agamba nti abantu ba bulijjo badaawa nti okuba okubaamu omuntu alina valiyu olina kuba mu magye wabula ng'ate constitution egamba tokkirizibwa kwesimbawo ng'oli munnamagye osooka n'omulamu n'olyoka ojja
Wabula ate yakumatiza ati omuntu wa wansi toyina kiddako. Alina okufuga, alina kuba wa magye. Niye ate constitution egamba takirizibwa. Kuba ne munnamagye bw'awummula dda mu civilian. Kituufu.